bumenyi bw'amateeka n'ebyobulamu. Kati tugenda mu bumenyi munanke eno, njagala kusabira ennyo Katonda osaasire babaka bannaffe abaawambibwa abali mu komera. Mwami Museveni baasibye ng'aganye okubata, omuli omubaka waffe Honorable Ssegirinya, mubaka Ssewanyana. Mukulu Museveni, tukugamba ne bw'onoosiba Honorable waffe Ssewanyana, n'osiba Honorable waffe Ssegirinya, n'abaana ba Nuupu abawambibwa ne battibwa, ebizibu bya Uganda tebigenda kuggwaawo. Era ne bw'oliba oli mulamu ne banno b'ofuga nabo, you give accountability over what people are being killed, especially Nuupu supporters ne bannayuganda abalala. Bano ababaka mubasibe, kubanga bo tukimanyi nti mwabasaddaaka balamuzi mubatiise. Naye mmwe babaka bangambye mutulaba nnyo programu yaffe, tubasabira Katonda ajja kubavuunusa we muli ffe, yadde tugenze mu ssekukulu ze tugendamu. Tukimanyi nti ebikolobero byonna Museveni byabatuusizaako ne banne bye baakaabanga obote, ebiseera bijja kutuuka accountability ebeewo. Kakati ssebo, ebiro bye tulimu si bya bulijjo. Okusoomoozebwa kungi nnyo okuliwo mu ggwanga. Wesigama kwogera kwendiko okwogera omukulu kwe yayogedde. Bannansi tebamanyi kikiddako. Era ffe tusuubira nti direction Uganda gyekutte ye Somalia, ey'okuba nti obubinjabinja obw'enjawulo obufuga eno, ye direction Uganda gyekutte yeringa eri e Yugoslavia, direction Uganda gyekutte yeringa eya South Sudan. So twagala kusaba bannaffe abali mbuyinza, dde abamu mulaba mulina amaanyi, muli bakitalo, kajegereze emundu ze zibakuuma, ne bakazi bammwe, ne bawala bammwe, ne batabani bammwe, ne bagalo fulendi bammwe abayitirivu be mulina mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga, mulaba muli bakitalo nnyo. It is time of accountability. Bannansi tubalaba, abasinga bakotesa emitwe wansi. Naye omusajja omu yangamba nti endiga bw'ekoteka omutwe wansi tekitegeeza nti temanyi gy'eraga, newakubadde eraba. Tulaba ebigenda maaso mu ggwanga. Nze nabagamba tewaliwo buyeekera. Bino byonna byolaba bigenda maaso, bagamba egindi waliyo abayeekera. Tewali bayeekera. President yagaye aba ADF. Tewali bayeekera. N'akabenja akamakali South Africa. Ebyo tewali bayeekera. Tewali bayeekera. Nga bwe mwalaba bano abakulu bwe baakolanga myaka gy'ekinaana bye biriwo. Bani abalumba? Abalumba bantu baabwe babamanyi. Bomu ezavuga ngano mu Kampala wali odeyo ziwulira konti zizo zikyakira. Mukimanyi wano waliwo omuyeekera asimanyi n'alumba, ne balumba Ahmed Ditachi, naye Ahmed Ditachi teri wala n'ekibuga n'ekkubo eritwalawo sigama nti eryeyo mu kibira nti nenanka nyingi, ne bajja ne balumbaawo simanyi n'ejini ne balumba. Well, bisobola okubeerawo nga bannaffe abamu bo bwe babiyobooza bwe babisoma bisikulipusi baabwe. Naye twagala kugamba mukulu Museveni temukwatirako abantu baffe, tutegeera nnyo ffe, we are thinking beyond. Kakati balumbe. Yes, anti nze nkugambye. Temukwatirako abantu baffe, tubatengera yonna gye mulaga obubaddi bwammwe, obukuusa bwammwe, obugundigundi bwe muzanyazanya bonna. Temukwatirako abantu baffe, ffe tubalengera yonna buli scripture gye muzanya mu Macheveri. Era njagala kugamba bannansi nti nga bwe mwalaba mu Northern Uganda we waliwo established insurgency. Marking a my word, established insurgency. Munodani Uganda, ne batwalako buli kimu, abantu baabwe ne bagenda obugagga ne bugenda. Nga bwe mwalaba mu Eastern Uganda, we waliyo established insurgency, obugagga bwabwe bwonna ne bugenda n'abantu baabwe. Kati waliwo established insurgency, kalamu gente zaayo zonna zigenze. Tewaliwo muntu gwali osuubira mu Eastern Uganda kujja asabirize. Mubabuze ente zaalagawa. Ezaaliwo mu Eastern Region. Abateesa abo nga balina ente mpitirivu naye zonna poteya. Abantu b'omu North abaali one of the most prosperous regions in the country, bonna obugagga bwagenda n'abantu. Ne Karamoja kati olwaleero ente zigenda, golodi agenda. Omusajja omwe yavaayo okukyogerako yali MP munaffe, yafa mu ngeri etategerekekera n'aziikibwa sipiidi. Baali bamuyita Faza Lukodo. Yavaayo n'agamba nino tekijja kubaawo, ate waayita meka ng'akyalya. Twagenda okulira mulambo gwe gwaleetebwa misinde ogwa Faza Lukodo ne guziikibwa. Ye yali ayimiriddewo ng'agamba ebugagga bwe Karamoja tebujja kugenda, ng'agenda asisinkana ba elders teyadda. So na wano omugundi wano tubala. Era twagala kugamba bannaffe nti bwe muba muzannya obubadi, abazannya obubadi buno, please temuzannyira ku bulamu bwa bannansi. Abamu bwe mumala okuzannya obubaddi bwammwe ebwo mubeera muli highly protected, temuzannyira ku bulamu bwa nnansi.
tulabye ekimala. Kubanga bungamba buno obuvubuka obuto buno mbusimanyi bwogera obuvubuka obuto buno bwe nalabye ba paledinga. Ku ky'abasiraamu kyo sijja kugira nnyo kubanga abasiraamu nabo balabye ennaku yaabwe. Buli kibeerawo mbusimanyi basiraamu bamaseeka. N'abatta abasiraamu.